Media Choice Television, its associate and affiliates may not be liable for views expressed on the show. Viewer discretion is advised. Naku olwaleero ku Media Choice Television Jakana Sulaimani Nadduli avuddeyo okwanukula ebigambo ebyalabikidde mu programs ebbiri emunga yakoleddwa online media content creator ayitibwa M.c. Ibra ate ng'endala yalabikidde mu program ey'omusasi w'amawulire agakwatagana ku ba celebrity ayitibwa Kays. Jakana Sulaimani Nadduli bulijjo ntera okubasunira ku ebyo byayogedde naye gamba munnagambe munne nti bigambo bino byakwanukula musajja omu ayitibwa Frank Gashumba byeyogedde ebyefaananyiriza bye ngenda okubateerako bye bitaano ddoomulwadde n'ajjayo emigo n'ajja mu kamera. Omuntu owookubiri akyasinze okusiga obukyayi ku Banyarwanda n'Abanyankole kisajja bakita Jakana Nadduli ekyadde kigudde ku accident kimanyi lwaki teyafa. I'm going to get out of here. Mukalulu akawedde bamuita Jakana Nadduli buli wasangu yakagwa kabenzi singa yafa banna cho twagese twagaliza fe tuli baju yakagwa kabenzi singa yafa banna cho twagese twagaliza fe tuli baju bunumba kusawa nya kutano nya kulumba period yakagwa kabenzi singa yafa. Yali kuka boda ngavuga kapichi mtu kane mku yali ka boda ngaba ngama ti aina zile njiro vezili shia omuntu achasule watata we shia njiro yava ka boda nagwa bamutomera yali ka boda ngavuga yamutomera muluke yakola bubi yakola bubi omutomera yakola bubi omutomera okay yali asana kufa akunga abantu batta abantu baffe Jakana Nadduli achali mgongo atenga tatawe bwe mwoku basajja bwe darind expecting na kino kimulyambize kiri etake kitaina matu kitegeye beba training mu bivume bivola nti egwanga bwe lisiba na Uganda abanyarwanda abakiza nze Jakana yampita murundi wo abarundi siba yampi bampereza akatambi wanonga ngamba nti ndi murundi murundi si muntu ntunula wano omukana moja ine enteze 10 asinga omuganda ayine kanzu ngerimu ekituli ate kirala oyo omwana nze yanvuma yagamba oyo ava Burundi si muna Uganda mba ngenze wake waabwe okola ku muzeeyi we interview yavaayo ayambadde ogunu gwa maniyu kishoti kya maniyu ne kitishati kya basketball Celtics nimubuuze wazuze wano abata nadda mutate naga abeera wano asula wano mutabani wange myaka ana mu munaana ng'osula watata wona muta n'omuntu ayambala empale ya kirabu ku myaka egyo nze ngenda mu gym omuntu mu gym bwe tugenda tweyambula engoye ng'abasajja ntya nnyo omusajja ayambala ekiwale ekiriko kakapa akamese kagonya mutya nnyo essaawa 3:45 olunaku olwaleero kwe kwanukula ebigambo ebyo nga bw'abiwulidde.